Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Mukane bali kwera nga mukaba Delta TV tukole tuli masulita elanga we nagambye elanga gamati Gomez zino Barriers Bridal yazinyamba zagenda ko wali eri ku Zai Plaza level 2 room 4 akuwe Gomez ennungi ez'abagole mukwano ne gamba ntino embiri ne makeup kolebwa ko Sharitas Hair Clinic ate era nyongera kugamba mukwano nti ateke sente mu program eno ye City Bridals eyalese bitete ebirungi eyalese gowns ennungi ne change dresses ennungi wali eri Kamukamu Plaza Kwete Road eduka namba GF34 ndi n'abagole baffe funye omukisa okubeera nga mbafuna mukolo gwabwe gwabaddewo era bali wano bali mulaavu akayimba kake bayimba kali ndi mulaavu banamwe muli mutya bannange tuli bulungi kiri wano sanyu lyokka kiri mukono love njerere naye mukolo mwagumaze naye mama mulinga abeerabye ejjo sebo mwebale kunyuma gwasinze otukyaza tusaba otweyanjulireko mu bitiibwa byo byonna se nze bampita Sengendo Geoffrey ndi musawo nzijanjabira Kabowa nyabo tweyanjulireko ndaba akalulu abantu b'ennabuga baabo ndaba akalulu awo amanya bampita Nakamanya Morini omumbejja kulaba niwe wangula omusawo w'amaanyi bingo kulero nabugabo mu ngatto nsuubuza ngatto buli muti omukolo gwamwe gwatambudde gutya gwatambudde bulungi kyekyasinze okusanyusa muwano kubeera nti mwami wange teyasonze ssente yeyazeetereddemu ye nga ye omuntu omu ate nange waka braza wange n'abeera nga yeyataddemu ssente era ng'omuntu omu kwegamba tetwasumbuye bantu bangi mwakoze meeting omumbejja tebamusonda teyasonda mwabasinga abatukya kikoze otya ssebo okubeera nga mukola omukyala maanyi ga mukyalo ono mukyalo mumbejja wayagadde bwagazi kusaba bantu ssente oba busobozi bwe bubadde babadde babankwatiddeko maama wange ow'e Bulaaya zeni n'abantu ababadde abansondeddeko abokukyala abalwadde enzijanjaba ne maama wange ow'Ensambya akulira Nsambya hospital ow'Ensambya yansondedde yanyambyeko ku mikolo gyange naye nga tewakubye zi meeting tezabadde z'amaanyi nnyo tumaze naye emyaka 3 mulinayo omwana tulinayo omwana kibebi Elijah Kisitu kafaanana kiyafaanana kibebi natwala kala ya nnyina kale akati mukwano basinkana ku winki ekololo ate ngenda olaba ngera ngenze ku lwaliro yange waliyo ki twali tugenzeeko out nga ngenze byange naye ng'ali bibye winki kafo kalungi kali awo okamanyi wabeerayo nnyo baserebu ndaba sign post oba oli awo ku winki wali ne baali naye ne baganda bange sinkana ne musanga ne ŋŋamba wanentebyayo ababaka gweyasooka omulengera namulengera olaba ki yali yambadde olaba ekintu ekyakira ddala omanya nti ekyaka kyekyo yali yambadde yambadde mu ngoye zaabwe ezaggo naye nga teyali teyatayambadde bubi kati mbeera ndwadde ngenda olaba ate omuntu gwe bansindiseeko dokita okumpandiikira ebbaluwa ngende bankebeere nga yoono waganda wali eri mu winki aba akujjanjaba n'agaana ojjinkolera akwesasuza bale kumuwa nnamba awe twatandikira nakujjanjaba bulungi nowona najjanjaba maama wange n'abeera nga yamuwa eddagala paka we yafa kale kayimba kikoyagala omuweereza waero katandikira arema kana akapya pakajja batekane kana akapya kaliko etikkula ya sampolinga kululwe nkoma kutikkula eddoboozi mweruli lula muyambe
Nange simanyi. Ali wako yagalo. Tikula. Mwena mkomao. Tujja bateerayo. Mwesotinge. Kale mwebaze ku bantu mukwano tubaleke. Nebaza mukulu wange Samuel Goloba. Nebaza mukwano gwange Joan Asimwe. Oyo ye buli wembeera mpabye yagira kale ndooza alinga muganda wange yava mu mukwano n'afuuka muganda wange n'afuuka ssenga. Nebaza abantu ba Keedi bonna, nebaza omwami mwanje, nebaza mwami Kabugo ne mukyala we. Nebaza Saidi y'omukyala owali omukulu gwe bayita Mukulu Goloba, Mulangira Goloba yazzeeyo ndowooza yazzeeyo ebweru. Nebaza mulamu wange Harriet. Babanji naye n'alonda mu mulwadde we kati awaboogera byonna nti oba nze namunyonyako ki oba yanyonyako ki twesiima twamala mitima. Sogeyo ya mukulu umusoga nako bantu laavu bwe kumenamena ng'ojja wansi kituufu. Ana mulenzi ali serious nga katogo katokota kungulu kumbe wansi kasiriira kayemolerewa kali Norin, let's go. Musawo wange Geoffrey kuteekako empeta eno nga nkugobako bakawawa bonna bonna abalwadde ababadde bajjeewo n'ekigendererwa mubalage eno paka we tuligenda erubaga n'ennamirembe. Okusala cake omukyala yambadde dress ennungi yaggyeyo bulungi nnyo ekifuba kye ate ng'egendera ne ku mubiri gwe bwatyo naye n'ayolekera okusala cake. Bwatyo omulangira mubanga 2 netussa 8 7 6 yes 5 4 3 2 1 webale nnyo Geoffrey. Ekyo kyagambye ate omukyala taddibwamu lindako okulya teeka wansi muli ne sowaani gikwasi mutuuka
Geoffrey nawe songa mu kyeyagaliza Mori. Kamukwasi kozi mugaye embaga y'erubago bati na mirembe kati wano tweriise embala ssatu asooka okumalayo yasinga okwagala munne emu bbiri ssatu ama muwala wange komaawo gendo we maama gendo gabule maama ku keeki taata saagala kulangirira bivudde mu kulonda maama ali walidde maama ali wali ndaba Kabo kamwala bahalugera nti kagenda kajjude kadda kajjude okweyagase n'ebigambo ebiwoomu ebiwerekera omwami we wamu n'ebirabo ebyaweereddwa abamwerekeddeko. Mutabani kole kyetaagisa tuve mu ddiiro. Mulimu Fluxi, mulimu juice, mulimu soda, mulimu buli kimu kye waleetaaze okulyako nga sinnaba kudda. Mulimu guno omucungwa ogunfaanana gwamyuka, osobola okugulyangako buli bwondowoozangako ng'ogulya paka wenadda nkufumbire ebiguma. Mulimu amenvu n'amenvu ganfaananira ddala, era by'obadde olina okuleeta nga tobireese nsuubira ogenda biweereza. Omuwala omulungi tebamugula ebyo byokka. Sega wadde talabise nekimuweza. Mukolo gwawedde musanyu. Congratulations Geoffrey ne Maureen mwebale kuleeta mukolo ku Delta TV ate Maureen mwebale kunyuma. City.
waawo tumaliriza omukolo gwo era munaereka tubeere nga tugenda mu kibayita wedding album yaffe nga gw'osinzira wakane otuweereza ebifaananyi byo ku WhatsApp ne tubikulagira nga bano. Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. Era bwe tumaliriza essaawa yaffe esooka mu kaseera kano tugenda mu bulango tewerabira kubeera ng'oyita ku City Bridals akwe gowns ennungi esimu ye kweri oba oyagala booking omukolo esimu yaffe kweri mukwano totutya ate jangu Charitas ya clinic tukoleko embiiri ate gomesi zijja mu Maria's Bridal kati tugende mu bulango tukomewo n'essaawa yaffe ey'okubiri tukutuusaako ku Angela Kulala. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza.